tugenda maaso ate ne ntandikwa firimu egenda maaso mpolampola Sara kunyumiza obunyumiriza tutandikidde ombulambalamba era nga bannaffe aba Zenji Studios bakutuusizzaako ate nate tandikwa firimu egenda maaso mpolampola twolekedde kinna Uganda nate nga bulijjo Uganda ni special Wings Films intandikwa firimu egenda maaso Wings Films Uganda Limited tutandika butandisi it's all about emination UG ate nate Zenji Studios kakatwaga lero tubatemuleko mukina Uganda it's all about moderation banafaba Wings Films Uganda Limited bakutuusizzaako sinema yabwe y'omulembe era tugenda okusinkana abazanyi babenjawulo olwaleero tutandika butandisi egenda maaso tugenze kukina Uganda special ate nga Naluwoga Jen wuno tugenda mulako mweno firimu yaffe etandika tutandika butandisi egenda maaso mpolampola Sendagire Emmanuel abaala ba firimu nga Amigo tutandika butandisi Magezi Ronald ekyatandika egenda maaso ate nate Irene Anne Selemba ekyali kunyanjula Katerega Medi ono naye tumule mu sinema nyingi nnyo ez'enjawulo omwana mulenzi ono Katerega Medi tukyatandika tugenda maaso firimu emanyikiddwa nga Nakula yetandise Nakula yetandika butandisi egenda maaso tulabye ebinnauganda bingi nnyo ebyenjawulo nagamba buli kinnauganda kyolaba manya nti wabaawo ekyokuyiga Naluwoga Jen yeeno ne yakuyiiza olugero kaakati tutandika n'olugendo waliwo ali mu lugendo tuli mu biseera bya buliwo naye ennyambala ey'omulembe ogw'abajjajja ekulaga ebintu bikwata empola oba obirabye ye musajja mukulu amanyikiddwa nga Katerega Medi Original Names ekyali ntandikwa ekyatwala Lugabire eyasooka wekyepanka mu y'okubiri wabaawo olutalo ekyali ntandikwa firimu egenda maaso Kakutiya kaakati Kakutiya agenda maaso yeetegereza kale wekito wekiri Lugabire eyasooka oba yagisuula muguluka olugendo lwaliko olwokubanga ebigere tebibalansinze kiki Nagayiskovia yayambaza abazanyi kaka tugenda okweregereza wowe munyambe ojja kunyonyola obadde onjagazaaki kakati oba tebakusatangako matama gano Tereza ebintu byempi kesaana amatama gawera oddangayo saagala gena amusula mu ntengotengo n'amala ne yeeyongerayo Sesimba Tadeu ye director of photography okukuba kulimu ebika waliwo akuba n'akuleka ng'otambula n'akukuba okukaabya n'akuleka mu buyuukiyuuki baba banjawulo ogenda okwetegereza kakazi katuba kakubye empi ate bakuba wamu ku matama wano embeezi okwekkereza Sesimba Tadeu assistant director waayo tukyatandika butandisi ono ni gwe bayita Amwine Marion Original Names Katerega Medi ye director owa firimu eno mukazi watu kyonna ekimukubizza omanye ebirwanyi ab'okukyalo tomanya ayinza okuba yayize mu kibira ekitali kyabwe oba okubanga kale alina amajigooli ge yasize okubanga bamusanze asala endagala mu kibanja ekitali kyewaabwe kaakati we tuvaako eyo tuddako ew'omwami wuno Double Tulabo awoomerwa akacupa wulira enkanja navudde eno oba navudde eno ono gwe bayita Magezi Ronald Original Names tunemfa eyo sijja genda kati aba agenda wulira oginika ki togamba okuginika olungi yotya ogyebale huwai kiki ekikutuuseeko simanyi otunulanga ava mu kulwana tebikwatako era netolina kyosobola kukola naye abankubye ne bamusuula mu kayuukiyuuki nagola katomanyi kamadi yani nze ndi mulwanyi n'aga atali ankanga
Double trouble. Tell me who did it? Mbulirani yakutteko nze mukangavule. Ukoleche. Kati ogenda mukola ki? Naawe kennyini olinga tesobola. Ogambye ki? Omanyi bulungi. Omanyi bulungi. Oba tebakubuulira nga nzaani. Omanyi kye bampita, omanyi entalo mekaze nwanye, omanyi mundu mekaze natuumuza, omanyi bamekabe nakuba engwalo, omanyi bamekabe neetikka, omanyi bamekabe nasitula, omanyi bamekabe nawuba, omanyi bamekabe nawujja gwe. Ontegere? Twala erina. Kopolo. Alina amadaala Lieutenant General, Overall General, Field Marshal, Captain Kopolo, owulidde ntwatwa, Double trouble. Uwenako. Kaleku. Enough, Kama. Ndeka, Kamadi ndeka. You know your problem is that Kati. you're giving yourself respective all names you want. Byonna bye weeyise amannya okubaga ag'ekitiibwa tegakusaanira. Stupid. Oli musiru. Byonna bye yeeyise tewali kimujaamu. I see. Kumbe mu buzito bwe azitowanga eddala lya genero. Brim. Naganze sina mutaana gwe sobola kusolovinga. Bamuyita problem solver. Yeeyita amanya mangi kyobola atalina muziro mutuufu mwaja. Double trouble. Anyway, Isabella did it. Kati nze kale no Isabella yankube kale osobola kukola Isabella yakubye. Isabella ogambye Isabella? I knew it. Nakitegedde. That is Isabella. Nategedde Isabella alina okubanga yaleese obuzibu. Tewali kyewunyo lwaki omwana oyo ku kyalo kuno tebamwagala. I thought you have some little sense in Kati mbadde mmanyi oyinamu ne ku magezi amatono mu kitwe ekyo. Tongambye mbu ogenda kunnyamba. Kyokka n'okitunira n'ojula okulemwa gasi yalaba. Kikujjako bulungi. Naye naye walungi ye. Naye kibi abalungi okubwa. Nkwagala. Ate nnyo. Double Mike, I love you. Double Mike India. Simanyi Double India Mike. Double trouble musajja muzibu. Kati gwe bakubidde mu mitale ebiri emabega yatuuka akaaba. Awo olabira omwana ow'ekyejo. Kiki gwe naawe? Amaziga atuningidde mu koona wali. Naye wasangidde Double trouble Mike India abadde takaaba. Obadde ki? Isabella nkubye. Mwana wange nga bamukubye nnyameze n'ebitulututu. Mwana bamukubye n'amera ebitulututu. Isabella nkubye maama. Mwana wange bakukubye nnyo. Buyinza yabujjewo. Naye kati Isabella ani amugambye okuba ng'akwatirira omwana ng'omukwatako ote Isabella yeeyita ki? Maama yayomba nnyo omwana bamukubye n'amera ebirogologo. Kumbe maama yeerabidde nti n'ebizigo byaggwamu ewaka. Mu buli ngeri omwana alina okusiiwuuka. Si mpiza ezimusiiwudde olengera. Kati kirabika omwana oyo Isabella alina kyatwagaza. Ekyatandika butandisi eno tulaba nakula nate nga bulijjo nsola about VJM's production in Uganda. Maama ng'akwata muwala we ng'amuwalabanya mpitaako akuba ati akukuba yakukozeza we nawe n'omwana ng'okoze obeddewo. Kaka tugenda okuddako eri Isabella mukazi wattu ali wano. Omuwala ono ku kyalo teri amwagala. Buli amwogerako bubwe. Munange ali wano agira labe waba Isabella. Ebintu by'ekyalo ekisinga obukulu mmere ku sowaani bwe kiggwa ebisiga twagala kumanya. Ani akuwadde olukusa okuba omwana wange? Who gave you? Ani akugambye okukuwa olukusa okukwata ku mwana wange? Kati bannange temuyomba mujja kumbigula emmeema olumbe lwambigudde dda. What's going on here? Kyekiri wano. Why don't you ask this bastard girl? Lwaki tobuuza kino ekitumbavu kyekyana ekibolereze? What did she do? Akoze eki leero? Laba ebirogo bino ebiteesi. Mugasiya mwaluga bulozi mwe ne mufuuka abalogo ne muba bubi nnyo. Oli awo yasama bwasa. Kaka bana gwe nnyabo. Saagala kuddamu tuyita balogo. Not in the mood of fighting again. Siri mu mbeera za kulwana neera naye ndi mukubi. Omulaba omwana watalina mpisa. Kube. Kati njagala nkusabule nkuyigiriza essomo omanye nti abantu abakulu tebabaddamu bwe mba nkugamba. Amuyedde. Pana. Oyolo buko swalo buko yoro myaka egitali gijjo. Leave. Vawan. Shut up. Sirika. Remember you're talking to my mother. Jukiro oyogera mamange. Leave. Tugambye genda. Temutuleetera fujjo lyamwe muve wano. Let's leave this. Wamma maama tuviire bano abalogo nnyini. Si ya buloolo. Ebintu by'ekyalo awabeera wava empala n'oluusi ebintu by'empala naye ekyalo teba na nnene.
empala noyinza okwesanga nga mulirwana bamuutako nkoko. Omanye enkoko eyo mu kyalo tebagirya wekka. Kaakano n'oli olumbe lukoze eki. Bano ke baleekanye alina ekimbe ekimuluma tekyagala sawuti. Kati olusiikudde sawuti kimubigudde mmeeme. Egenda maaso. Kaakati mu kuva eyo nga tudde erudda maama bamugobye. Omanyi oba? Abayi. Mama. Coming from? Uvaawa. From Bastard's home. Tuva eri mu wewawano gye bazaala ekyana ekyebollereza. It's done to me. Olengera kye kyankoze? Just because they kamama. Kati mbusigambye namugambye osimanyi ne mugamba gwe ng'olabye okuba mulekwa. Namugambye okuba mulekwa mbu ne mulangiramu ku magufulu namuvumya ennyo. Does the family do anything to you? Naga kati abantu abateesobola ayinza okuleeta ekintu abalogo n'obulugo abo. Enze. Bankubye. Ekiki? What makes her think that she's... Naye kiki kimuleetera okulowooza nti asobola okuba maama waffe? Bakubye maama. She took my man. Ekisooka omukwano oyo yanzibira omusajja. Planning to... Kati atandise okuba nga akuba maama wange. me. She's going to know the real... Agenda okutegeera nzaani. Ono ye mwana ow'okubiri omuwala Makida. Tofaayo. Kino ensonga butono nnyo butumumalanga ye mulenzi gwe baazaala. Yow'ekiwago. Zaala omwana omulenzi. Era maama yagamba kirungi nnyo okuba ndi olina omwana omulenzi. Anti abakulema okuba yabakwasaganya. Ddala omulenzi ono asobola okuba omuntu. Ekyo kibuuzo. Kaaka tuddako ewadda butulabbo. Ekirungi kyakenge gwe buli wookanya kafuuka bulangiti. Ate buli woogwa oba ojaawo. Munange. Omwenge gwamulaze nti yatuuse. Gwamulaze alika. Ani anfulumiza ekisenge? Aba nayingidde ndaba. Nayise mu ddiiro. Nedda ono kuno si musambya. Faawo. Ekyamazima saatuuse. Noze. Yakakiraba teyatuuse. Yakakiraba teyatuuse. Ogusula mu kitta. Weeguda muzo omulala. Wuliriza nnyo ddabo tulabbo. Yeesulira ku kkubo. Kaakati we tuva eyo nga tuddako eri mwana muwala Isabbera. Baagambye mbu yabba omulenzi asinga okuba ow'akabi omulungi omubalagavu kaalaala ku kyalo. Era baabano bali mu mukwano ssebo gubali bubi gubasaza mu kabo. Bagenda maaso. Bali mukwano. Kumbe. Naye gwe musiru gwe mukola ki? Tosobola wala sirika naawe twala eri ebizibu byo. Ate gwe lumu ndi kusala ekimu ekyo. Pana. Just because of this kulwokuba garbage. Wafuna kasasiro ono. You are avoiding. Kati naawe otandise okuba ovuma mu mukwano gwange. Gwe nja kukuba nkuze mulanje entuufu. Gwe wawanvuwa ne weerabira okulungiwa. Omanyiwo omuntu oba okula owanvuwa. Weerabira n'olina sayizi kwokoma okulungiwa. Yes. Oyagala kuba mukwano gwange. Kulwokuba olina ekyo ekimbekette. Otandise ovuma mukwano gwange. Wama gwe bebi wange. Twala eri. Manya nze nkwagala. Yenze mukyala wo mutuufu. Era ne banakutwala oyo mukwasemu n'ogutunulira ngulinga obuzibu. Ate ebintu by'okukyalo oba kukyalo kubeerako omulenzi omu w'amaanyi asobola. Ensi weeraga gye buvuddeko abaami be balwaniranga abakyala naye kati abakazi bafunye ebikonde ne kalati bayize. You don't need to protect yourself. Agwe toweetagagira nze kanyamawo onja kukukubira omuntu. Kakati tulu definition of kanyama. Kibi nnyo okwogera ku muntu alina ekinyama ekinene n'omuyita kanyama. So nga ate omukovu ennyo yaba asaana oyita kanyama. Kakati tuddako ewa double trouble. Kati double trouble. Bannange. Kiki ekindeetedde obuzibu? Kiki ekindeetedde obuzibu? Kaakati Isabbera tufudde. Isa. Bana. Kamadi. Ovaawa. Nva wano. Era wendaga.
naye bannayo bakiki naye Kamadi baba baki bannange lwaki tova ku mwenge ali mu figa erabika okuba newe b'omusajja omukulu ekitiibwa naye Magi ye gyali gyali omwala ono oba maama we muto kakati ono yetasimanyi dabo India Mike dabo tulabo kwako onyweko ate bino omwenge guno ogubeera mwenende kugwina engeri gye gukuba ekivundu naye oli aba akayita kawo tugende njagala nkuwerekere njagala tulabe oba oyo maama w'omuto maama muto simanya biki gwamanyi nze sinywa mwenge kati munange Isabella ono nno yagambyeko wanaamusangira amusi anti yakutte ku mwana w'abalungi bali naye dabo Mike tulabo India tabeeranga kaawo ng'ali soba kaka tugenda okuddako erudda maama muto aba ali wano ali mu kwoza bintu agenda maaso ali mu kwoza bintu ogenda okwetegereza nga muwala we tebamwagala n'omuwala ono ku kyalo bamukazaako omwana w'ekibi kali ng'amugamba mukwano gwo muleese bw'abadde ayagala kukulaba olumu mu nsi oyinza okwetaaga omuntu nga talina kingi kye yeetaaga okuggyako okwagala obwagalwa famire y'abaana eringa erimu ekikolimo era buli muntu yenna abalaba alaba sibasaanidde kwagalwa kali kumbe maama muto banne n'emyaka gy'abakulu era abaawo okuloola naye ebintu by'omukwano bizibu bagamba omukwano tegulina 10 kye gugula naye dabo tulabo bannange si muntu mwangu wakola ki oli otya Aleko. oli awo who told you that you are handsome Kamadi naye Kamadi ani agamba oli serulungi Not so. It's sinze nkusanyusa absolutely yes wammaye wise. oli mugezi maama muto ssebo ne Kamadi balina embuuzi tavaamu wadde 10 kaka ojagwa nga ngwaki Soba. ndi bulungi sinnatamira namu Very soba. nze ndi bulungi Kamadi ali bulungi okakasaka olaba Kamadi I'm soba. ndi bulungi sinnatamira namu wadde laba ali soba ettama lituutidde limulinga butuliro bwa ndeku You can say anything you want. kyonna kyagala kyogere Your father will give it to you. kitaawa ajja kikuwa Here is your money. kwata gwe nkuwaddeyo My beloved daughter. ye mwana nga omwagalwa lwaki afuuse mwana kubanga Magi ayagala wabeewo ekiba omanyi wonooba oyagala omukyalo ow'omwana osooka mwana My wife. gwogenda beera mukyala wange ekyo tekirimu kugaana nange naye Kamadi ogera ebyensonyi To start calling. omanyi omukazi eyakkiriza edda olengera obumu olengera obuuso It is someone like me, a rubber man. kati gwe oli wa mukisa ofuna omuntu nga nze erinnya lye erirala lye batamanyi ye Ssemukwano Sebiraavu keep on dreaming kale gwe loota siroota nga nkulaba ate awe kiba kirooto twala eri It's over case. leeta olunywegero Kamadi tugenda maaso now ono byamusobedde omanyi wobeera ng'oli muwala wa ku kyalo ng'oli wa lukaali tomanya nga kiki lwaki bakukyawa Husband. n'agamba olabye omuvuka gwe wagambanga balo The assault that is going to happen namugaaga ogenda kulaba ekinaabaawo over my dead body. oyo tasobola mufumbirwa mpozi nga maze kufa Do you know what? naye okimanyi kyebabaddemu kibadde kya siriyasi Doesn't deserve any happiness on this village. oyo omulala tasaana ssanyu nnyo ku kyalo kuno She's going to know the real me. agenda kumanya nze owa ddala nzaani She's up with me. What she gets. Hey, tufudde Eric. kati atwala atya bannanga olulenzi lwange Cute. kyokka naalutwala banne naaludisipuleyinga olulenzi baludisipuleyinze olengera omuwala alimu oluninja talina mpisa ayomba nnyo tetumanyi lwaki kale oli yamukyawa kaakati oluvannyuma tugenda okuddako erudda
anti ebyolubuto bizibu, ebyolubuto era ziba nduulu maama nga luba era ne ziba enduulu mu kujja kw'omwana. Lwakuba wabaawo enduulu nga z'enduulu maama, wabaawo okusooka bwandibadde obujiji ziyita enseko oba okuwagira, naye wano mu kuzaala tewaba buwagizi, wabeerawo kusiitaana. Ebintu bino bya mirundi ebiri, buli w'osiita oba ojja kusiitaana. Efirimu egenda maaso. Kale nno kyowola otudde okibanja oyimiridde. Kati eyali omukyalo wa catwalk bakyala batambula catwalk ku kyalo kuno, kati yafuuka mijagiire. Embeera eriwo yakujagiira. Tugenda maaso ne sinema, njagala weetegereze. Wulira amakato. Omwana amusimbye. Awantu awo wakambwe nnyo, singa abakyala bano tebaleetawo muzannyo wakambwe nnyo. Awulira afa. Si mulema nti oba atamidde kale mbwabuliddwa eridde eka, naye ekyo kye bayita okuba nga ofunziddwa. Mu bufunze miwunyo. Gwana guno gwandeetera ekizibu. Naye nga yali mwana, ogwana gwe gwaleetera mwana munne waagwe ekizibu. Lengera kye bayita okuboyaana. Naye era n'okusooka kwaba kuboyaana. Ne kuli kwali kuboyaana maama. Wowe nfudde. Ali mu ttale eno teri ayamba. Kyobala abakazi w'ekyalo kino wasanga nga bazaalidde ku nsiko okwo. Kaakati Isabel akutte ekidomola kirira, agenda ku luzzi. Ogenda okwetegereza. Why? Gwekinovaawo. Naye omuwala ono teri amwagala. Sewe yambuuza gwe kino mbuovaawa. Naye mukazi gwo namuga oli mu bulumi bw'otyo, naye ombuuza ebibuuzo bya kisiru. agambuuza mbu Tomanyi nti nze muntu nze kayinza okuyamba. Wowe tonkwatako. You know what you are doing? Omanyi kyokola? Oyagala kunsiga ebisiraani n'ebipali. Oli wa bipali. Tonsiga bipali byo. Ali mu bulumi. Naye omwala ono bagamba wa bipali. Why are you wasting my time? Lwaki omala obudde bwange? You forgot that I'm just helping you. Kati nga mugamba erabidde nti nze nkuyamba. Toyina byennyamba gwe okunyamba afazaali nfa. Okunyamba afazaali awulira omuliro. Naye ne guli gwali muliro. Naye Stop nagging. kati lekera awo okwasaamirira. Ogenda oleeta obuyambi naye gwe tonyamba. Kali asooka n'aleka awo ekigundi ekidomola. Omwana ono bamulabanga mubi ku kyalo kuno, naye ate alabika talina mutima mubi. Era yagenda abeekuba aleeta abayamba. Yaleeta baani? She had a lace. Leeta leesu. I'm tired. I can't. You will have to push. Awulira akooye. Shut up. Sirika. Ono tebamukkiriza baako kintu kyonna kyayogera. Ne bamubika. Almost. Yanguwa. Ono awulira olemereddwa. Omwana bamuzaalira kuba bakazi b'ekyalo baba bagumu nnyo. Naye munango. Almost. Kuba kusindika yanguwa. Kende eri naawe. Naye gwe singa Namugaa naye gwe singa sono nandi be n'owulira. Kyokka yagenza okuleeta obuyambi ate gwe baliko gwe batulugunya. Afa. Ne yeenyweza kalanda luggo. push mo. Yanguwa obadde ogira obulago obadde bukyalaali. Ekibegabega kikwatidde sindika nnyo. Yongeramu obwagazi mu kusindika. Omwana ogenda okusindika omwana
bagenda okusindika omwana. What is it? Kiki? Namasi. Ogenda oku abadde azaalisa Naamu. Nam, talk to me. Nga muganda musiso okeyogere nange. Ogenda okugina. Omwana awese. Maama omwana amuzadde bwamu. Manyi omukyala basobola okugamba kuba kati ekintu ky'okusindika omwana ekyo ali tekiba kusaanamu kubanga ate okubaako ku yesha mwana afunzize okugira omwana nga amutuze. Abazadde abasinga oleeta omuzannyo mu kuzaala omwana omutuga. N'ekirala omukyala ono abadde atambudde ng'akooye ate munaye omuzadde buli w'otambula ng'okoowa n'omwana akooyeramu. Kati omwana yakoowa. Kaaka tugenda okudde nfudde maama nfudde woowe nfudde. Okusajja guno bannanga omuntu alabye nagwo ogenda okwetegereza. Odduka nkulaba teweekweka yeggwe tewali alina fashion ya nviiri efaananazizo wano kale vaayo obo papa weekweka muki gwe nnyabo Very stupid. oli musiru bulijjo bw'otyo In hiding yourself. seba olowooza weekweka kati Yes. sikubanja Is it troubling you? kuba kati nze tulabo dabo tulabo kati tulabo ndi mukutulabulinga tulabo. I want money. Nga bw'olaba neetaaga ssente ate zaki Don't use my tolaba nti ecupa ekaze eno bagirifiiringa Money did you want? kati oyagala now we're talking. kati otandise okwogera byentegera ssente ntono nnyo 300 gyonna. Where am I going to get? Kati ezo ngenda zijjawa ogenda zijjawa bizibu byange I don't have that money. sirina ssente ezo. You can tell people. Kati keŋŋende ŋŋamba abantu ekyama kyo siroganga. Bireke naawe omukyalo n'alina ekyama ky'atayagala baasanguze ku kyalo kuno. Kati oba olaba omwami ono Kamaadi takola ono yamufuula lusuku. Not giving you tomorrow. N'agaana enkya tojja n'onsaba kuba kati ogufudde muze buli lunaku onsaba leeta mpa lumu 3 yemugaa bwe nkuwa 3 enkya todda Double. leeta dabolinga dabo tulabo ku tulabolinga ondabe obalamu ki toyagala enkya nkomewo ate enkya neera kale sijja ku makya naye akawungeezi oba seki abantu mbagamba oba yamulaba akola ki. Omanyi bagamba waliwo ow'olugambo bw'akusanga nga ogize otuula butuuzi. Kati mukazi wattu alina ekyama kitagala kyasanguzibwe ate dabo tulabo India Mike. Efirimu egenda maaso eno no bagiyita nakula gye tulaba nate nga bulijjo okuva mu Nation. It's all about VJM's production Uganda. Kaaka tugenda okudda erudda tulengera jjajja w'abajjajja sajja mukulu ajja atambula mu nsozi ze. Omwami ono baye mukuuma kyalo kuba buli wamu wonna abeera yeetegereza ekiba kigenda mu maaso naye kyonna kyali si kya bulijjo. Kyonna kyali jjukira kizibu nnyo okusanga ebyalo ebyo nga sikuliiko misambwa. Oluusi kubeerako emisambwa egikikuuma era ng'emisambwa egyo ku byalo ebisinga weesanga nga waliwo emize gye batayagala ku kyalo. Laba entambula bwe guto bwe gutambula. Kateregga Medde yatuuse dda ogenda okwetegereza mukyalo n'abaafuluma ogenda okwetegereza jjajja. My lord.
Why are you here this Namu nange mukama waffe lwaki oli wano ku makya? Someone might see you. Wayinza okubaawo omuntu akulaba. Reason. And I'm not interested to enter in your house. Saagala kuyingira mu nnyumba yo. That could be. Kiki? The gods are angry with you. Emisamba minyivu naawe. And whatever comes into your family, Kyonna ekijja eri famire yo. be ready for it. Okyetegekere. My lord, Mukama wange. I thought that you solved my problem. Nali manya ebizu byange wabitereeza. Yes, I did. Nagezaako. I did what I'm supposed to do. Nakola kye nalina okukola. But right now, Naye kati I have nothing to do. sirina kyokkola. My lord, Mukama wange. keep on trying for me. Ngezaako ngongerezaako. Zannya nnyo. Gwe zannya. Gwai. Hyo. Kakati munange oluvannyuma. Gw'okaabira ki? I'm asking you. Nkubuuza. Are you still doing here? Okyakola ki wano? Forget what I told you, Weerabire kye nagambye? baby. Nagambye omwana wange. Toyinza kubanga abasajja abamu bambi amaanyi gaba gakkekwa era okwekuŋŋaanya bwekuŋŋaanya okubaako ekitundu kyasobola okukola. Kati gwe bw'ozaala omwana n'omutte ye baloosi. Isabella, here. Njagala ogende maaso. This is a simple way to get my baby. Nze kye njagala mwana wange. You want now to sleep with her? Huh? How dare you talk to me like that? Do you hear me? I want my baby. Bambanja omwana. Vaayo. Oyo ye Nakawere. Ndowooza era ne yazadde n'afa aba Nakawere. Isabella. It's all your fault. Isabella bino gwe wabireese. Ayeekwasa Isabella. Kubanga mbu Isabella gwe yasanga ng'agenda okuzaala ate Isabella alina ekippali. Bamuyita mwana wa kibi ku kyalo bastard. Kyokka eno waliwo amulaba nga Sweet Melody. Anti Isabella alina eddoboozi lya mu ggulu. Kati ekirungi kya laavu y'omukyalo outing ebeera eri mu ki mu muddo gwa mukasa oba eno mu kasaalu. You should not mind about them. From what I know is Abo tobafaako bakuyita ow'ekipali. Nze kyemmanyi teri akusinga ddoboozi. Owulidde? Weebale mukwano kunjagala. I love you more. Nkwagala amuokola ki? God knew us before even we were born. Katonda yatumanya tetunnazaalibwa. That this man. Era nti omukwano gwaffe guliyimirirawo bali gulwanyisa neeguli. Mind about them. Sokulindeko. Bakola ki? Wano ekigumu So, batandise people, you smile. okuteekawo. You are not a Omukwano gwe batandise okuteekawo ate nga guyinza okuleeta obuzibu. Amugambye omwana ono ye mwana najjanswaza obwenkanidde awo ekintu kyakoze kino nga sisobola kikkiriza sebaali namuwembejja ndaba okuweweeta kati kino kyendaba kibayita ki laavu. Ono ye laavu gyamugamba mbw amwagala gwe mwana gwe. Osiruwalira kwani? Saagala kumanyira. Gwe kiwala gwe. Tebakugamba mbu oli kyana kya kibi kya kikoli mu gulabe odda ku baana baani oyagala kwonoona mwana nga odde mu famire yaffe otweteremu ekkoligo. She is a bastard. Maama ogwaki omuyita bastard? Ga kitaawe. Oyo gwe ndaga ani amuzaala omwana talina kitaawe. Bambanga n'agwawo. Kyogamba ye tebamukola bati. Mother, listen. Omwana atalina kitaawe aba mwana wa kibi. I'm fed up. Nze maama ebintu byo mbikooye. People's lives. Then I Lwaki oyingirira mu bulamu bw'abantu abalanze obalaba? Teekeddwako kuwa. Teri n'omu mutuuza ku kyalo kuno alina kwasa mwana owa buwala ono ekituufu ekiriwo alina guba bugobe kale tatandika okwagala ozo omwana wange agwesubu n'akani mulamu. Maama watch your words. weegendereza ebigambo byo. Oyo ye mwana omulenzi atabuka lwa laavu. Laavu etabula omwana omulenzi akyawa nnyina olaawo omuddusizo olaawo omuddusizo olaawo omuddusizo olaawo omuddusizo olaawo omuddusiza maama. You are in. Nze nnyoko ne wabeera wanzaala wamala nange saaliyo oyo alina taata naye saaliyo ndeka. Come back. Gwe mwana we komawo omwana omulenzi ajeema. Love even can make people kuba nti bafuuka ekirala. Gwe nnyoko ani akuzaala? Inze oba oyo omuwala? Ebiddiridde tonjuli. Tonenyanga gwana gwe. Kuwasa omwana w'ekibi balyoke batugatte ku lutembero obwana b'ekibi batu. Omwana w'ekibi. Firimu egenda maaso. Kaakati waliwo abava mu nku. Mukazi wattu aba agenda buli amulabako amusekerera.
Neno sebo gwe bayita omwana w'ekibi mugimu muzibu. Thought of seeing such a Naye osanga omuntu ng'atunula ng'omukalirireko naye ng'ate atabukira omulala amusinga okulabika laba ono from the mansion. alinga omukalo. Do you wonder? Because the difference between a rejected sacrifice and a dehydrated ghost. Ono enjawulo wakati wa saddaaka eziriddwa neeba vuma. And then what? Naye gwe saddaaka eziriddwa ogimanyi kwegamba saddaaka eyazirwa ebanga mpunu And he's like, kati okumuntu omutwalira mu sayizi eyo oba omukoze you are bastard oli kyana kyebolereze. all the time. Lwaki mumpita omwana w'ekibi? I'm tired. Mbikooye I accept the fact, but nzikiriza tired. I'm ekituufu kyekiri oba ndi mwana wa kibi naye temukiyimba. that is. Stop your crocodile. Tolekaawo obuziga bwo bwagoonya naawe wokaaba mu kyolwo olwo tugambe embuto manyi kyoli bamulangira okuba nti mulekwa nyina yafa tamulaze kitaabwe talina maama talina taata ku nsaaliwo abeera wa maama muto. Our village Buli lunaku yafuuka emboozi ku kyalo kuno buli ayiga ogeya kuye kwatandikira. you. Waliwo ebintu sebo bye bakugamba nga mazima gy'olina ne bitandika okuba nga bikuluma. Then whose fault? Of course it's yours. Mukazi wato. Okay. Kaakati waliwo olw'okwowa engeri gy'oli omwana w'ekibi. Ate obeera ng'oli mwana oli mulekwa tolinaako babo weegendereza obutalwana n'abaana b'abantu kuba bw'obakuba babaako abawondera kati ate gwe bakukuba era tebaako awondera kati kyovulaba bano baba bamukuba bagumu naye omwana w'ekibi abaana b'ekibi baba n'amaanyi guno akuba babiri omwana w'ekibi omwana w'ekibi akubye babiri dobolo si ya buloolo. Never Temudangamu in your life. mu bulamu bwamwe Don't dare me next time. okunsirwalirako kuneyimbamu abatandise olugenda gamba amanaka ono afunyire kamunguluzi yagenza okutyaba kyayitamu nnyonda akutusa amagulu gamufaami bamukubye. Ozanya n'okuzanya efirimu egenda maaso. Yangu atugende nga tekinnadda. Yangu watuve wano nga tekinnadda. Kaakati munange mukuveeyo nga tukwate kubo tuyitawo. Kati maama Nyabo jeba. Weriki nga tajja. Owai mbanya akwogerako nennyuka aliwa maama wange Amakwiti. kamuleete. Kati ono abalaba abayisaamu ku maaso jjukira mutabani w'ono yamukyawa. Kati bwajja maama n'asooka amwaniriza ng'amuga akandeeta akakeeka ng'amuga akaleeta akakeeka genda okuleeta akakeeka. Kati yamugamba asooka akaseerudda. Kati ng'ono amugamba nti ntweyanzeege munnange munnange Ngati tugenda kuva. Dakiika ntono. alina kyamwagaza si kinene alina akasonga akamuleese katonotono amwebazizza okujja aliwo omugenyi atatera kujjajja neruwabazze. Kati bano nga bayalirira nga beetyebeka kuyinga tukusanyukidde kono mwebale bali batya abantu baffe nasi babi mpozi mwe ng'amugamba nti nina ensonga endeese ng'amugamba ensonga eriwo. I've seen him with Isabella Omwana wange obulenzi yannuma musanga nnyo ne Isabella. Eka tugenda kola otya mwana w'ekibi nga yeefunzizza abalenzi. But you people thought that I need him for myself. Nange nabagambanga ne mulowooza nti omulenzi mwegwanyiza. Nze mbadde nga tufune omuwala omulala amufumbirwe. Kwabawasa. Kati kye kinaamujja ku muwala oli. How do you think? Naye olowooza ku kyalo kuno omuwala ekigweyagala omulenzi wo omutabani wamuwase. Omuwala. Nani n'omuwala gwendaba. Mulungi. Muwala mulungi nnyo. Pisa. Yasoma ayina empisa. Namusisi. Namusisi ki? Kumbe bagamba ono
lengera ebireeta akamwenyo. I cannot. Maama nze nsobola okukkiriza naye Eriki yaanakkiriza. Kumba omwana jjukira basindika munya musubi. Olako. Ekyo kindekere ngenda mutereeza. Kale Marry him. kana akawala tekayina mpisa naye ku musajja gwe kaagala oluwulidde ekigambo mubadde okuwoneza ne kalaba. Jjajja Nakula. Naagange nasooka nsinkane jjajja Nakula. Ajja tuwa ennaku. Kuno kuliko ndowooza omusambo ogw'okukyalo gwe bayita Nakula. Gwe gugaba ennaku ez'okufuwasizaamu omuntu. Bwe guba tegunnakuwa nnaku oyinza obutamuwasa. Akasana tekakwokya. Kati ssebo yamwaniriza mu kabyo. Kulujja. Bane ngenda va kulujja mami. Kasukali ako. Bane mwana wange omuntu ananywa ku sukaali omwana tune munywamu sukaali. Bane maama nina okuweesa ekitiibwa mu mbeera yonna. Kaano tugenda okuva eyo tugenda okudda erudda. Waliwo gwe baagobye ku muki. Ozaalira ota kitaka. Yazaalira kitaka. Kati aba ali wano. Ebirowoozo biringa ebirowoozo. Kyava atuula. Hey woman. Wewaayi nnyabo. For how long have you been here? Watuuse budde ki? Not so long. Zibbanga ddene. What's the matter? Naye ate ndaba oli mu birowoozo kiki tabu ki? My husband is demanding me. Naamugamba nti bba wange manja omwana. Ewange ebintu byazibuwadde dda. What? Kiki? You know, Omusajja atabuse nnyo. and we did the same thing that your husband did to you. Naamugamba twambe tulumba Isabbere ne tumukola ekintu kye kimu baawo ke yakoze. He's friendly. Yitawo. Baagala kuba Isabbere naye nga Isabbere ye yatta omwana. Kubanga ye yaleeta buyambi. Kati bajja bamunoonya. Yes. Wangi? Kiki ate? What nonsense are you asking? Gasiya kigwobuuza. Anyway, I was coming at your house to see you. Mbadde nzija kukulaba. Kukolayo ki? Good for nothing idiot. Toyina makulu. Gwembwa. My husband is asking for that. Bawanga mmanja omwana. You bastard. Ekyana kyekibi. I never wanted anything but to have. Nze nakwagaliza ddi ekibi okutuukako mukazi wattu. Sorry. Era nange nakusaasira olw'ekibi ekyakutuukako. Oluyiga siya bulolo. Nagamba tu. Chukube. Baby sirani ebikirimu bikigwemu. Kati mama mutagenda okujja ng'omwana wa muganda eba mutta. Chukube kwese emikono tuga. Tonna tuga. Kaba osuna busunyi tuga. Baneeka nakawala kayina akalaaca kannamusisi. Ate asiya. Gweto banyira ndeka. Kaako. Kawala kazibu nnyo. Ekyo tekimala tukomawo ne ku makyenkya. Kyova olaba abantu tebakyayamba. Ne bw'osanga oli ng'ali mu mbeera ki muyiteko. Bino bye mulaba omuntu ng'enjala emuluma omuwa ku mmere. Olw'enjala yinza omutugo oba ekyenda ne kyekanga nga kiridde ku mmere ennungi ekitatera kulabaalaba. Bagambirawo gwe wamusse. Bagambirawo gwe wamusse. Efirimu egenda maaso. Kati bali eno baseka. Yeah, emikolo giwuuba. Nga emikolo gibawuuba. I don't know what colors I want for my. Simanyi bannayina kala kizenna kwambala ku mbaga yange. Want best colors. Kubanga njagala kala ezirabika obulungi. Okay. I'll try to your best. Oh. But don't forget, I have to be the matron. Gwe tuwerabira nze metroni. Who else? Nedaba metroni sebo babanga bajja mbwa metroni. My darling. Jukira oli bagamba mbu yawanvu wanadda mu bire obulungi n'abuleka wansi. Akida kubabudawo. Kaakano baba bali wano. Mukazi wattu ava sister kikyo. Basi. Bakolera wano program. Balumbye mwana muwale waabwe. Ava mu nkumbi. Agenda tuuka nga bali wano.
ogenda otuuka. How can I help you, lady? Kati leero mbayambye ntya bannya. This is the end of everything, you bastard. Tuzze kugamba eno enkomerero ya buli kimu gwe kiwala gwe. Wamma, Gwe nnyabo. I'm here to tell you this. Ndi wano kugamba. You snatched Eric. Wabba Eric. What? Nenkubulire. We are back together. Eric twadinganye. We're not always in that car, one dress. Twamanya nti ono omuwala ow'akagoye akamu kaafuuka ttatu. Toyina gy'otwala musajja. Anyway, Ng'ogyeko ekyo. I'm unlucky. I want to tell you this. Don't try even to come on my introduction. Mbadde nze ogaane kukwanyula kwange tojja. An invite. Because Togenda na kuweebwa ggwe ebbaluwa ekuyita ku mukolo. anyway, just know that me and Eric. Nze twali tuzze kugamba nti omukwano gwakututta nze ne Eric. Akawewulira. Amanyiddwa. So, Waliwo lw'omanyiirwa n'ogezaako okweyawula ku bantu naye nga basigala bakulumba. hey, oli wakukiraba. We came to tell you about this Naye tuzze kubuulira ku kino and see how your ugly face will look. nga twagala tulabe ekifeesi ky'ekibi ekyo ekiringa ekyamemu ekinaatunula. Tell me, you may leave. Kati mmaze okuŋŋa mugende. Waliwo w'otuuka nga toyina gayomba na bantu Right. n'ogamba eby'okuyomba kambireke. You should work on that skin of yours. N'agamba naye otunula bubi gwe mwebolereze. Osinduukiriza emmeeme buli w'ekisu. Ono mbw ayagala kusesema. Katunula ng'akataalidde kyaggulu. Ebigambo bye bagambye omuwala ono biruma. Olumu awulira obusungu n'ayagala okulwana. Naye onoolwana na bameka? Omuntu omulala yenna ayinza okwerabira nti embeera embi omuntu yenna omulala gy'abaamu naye aba teyagyeyagaliza naye aba ayagala okubeerako mu bulamu obulungi. Omuntu ng'omuwala ono ye muntu asinga okuba ng'aba yeetaaga abantu abamugumya okukola omukwano naye okumubuuliriramu n'okumuddiriza naye ate ebasinga omuyuzaayuza. Ebasinga omuyuzaayuza. Kale no munnange enkumbi efuuse enkumbi. Ako ke bayita akasimo. Mu nkumbi tuba tuli awo. Ogenda okwetegereza. Musajja mukulu yajja asooba. Sajja mukulu yajja asooba. Double double Mike India. Ye jeno meja jeno superintendent captain kulutu kopalo kati yasanga omucha gweye Gwagukama. ne kamadi. You scared me. Lwaki onkanga? Dear, Mukwano stop calling me guno. todda mukumpita guno. I'm not guno. Sinze guno. I'm pretty queen, an angel. Ye pretty queen anenjo. If you want peace from me, Oba njagaze dembe. stop that nonsense. Ikera ugasi yoyo. Going to do Kamadi. Kamadi agala kola ki? Mad. Nze kamadi. Take away your drunk. Twale eri obutamivu bwo. I will go Njagenda and tell them. ngambe ekyalo bakyo yagala ongoba. Kyewakola okyerabidde. And I know you don't like it. Ate manyi tokyagala. Not so. Si kyekyo. Mad. Ne kama. Don't you leave me and my family? Lwaki tondeka ne famire yange? I'm tired of your nonsense Nkoye kasasiro. every day. Onzibye sente empitirivu nnyo buli lunaku. Gawe. Kati genda. Dear, Mukwano. I'm not here for talking. Size kwogera. I'm here to Ndi wano. something. Kubaako kyenfuna. Kuggwe. You say? Ogambye ki? Dear Davuloma, Ayagala njawulo. you know what I want? Bamuyita India double Mike. Eh, Omanyi kyenjagala. Nkiraba maama. Okikwese woowe. Nkiwulira wuwu. You want me to go? Oyagala ngende. Genda oba ogenda. Kengende mbagambe. India double Mike. Omummye ekimuleese. What you did? Ngenda kubulira ekyalo kye wakola. You son. N'omwana. Kamadi. Kamadi naawe. Bambi. Tell my son.
n'omwana nge tombulira What I want. anti onyime kyenjagala Oh. ate nga nkiwulira nkirowooza kyayagala akirowooza akiwulira akirengera akirowooza akiraba. Mukazi wattu yagamba Kamadi onzibye naye kino kyoŋŋaanye. Kamadi abadde ayagala kuwagula. Wikantu katono nnyo dakiika nazokka n'ogaana keŋŋende mbagambe n'omwana wo ndi wakumugamba. Kamadi mu butamiivu bw'alina olugambo lungi kati yamugamba mpitaako wano n'amulaga waaba ye amugye ku nkumbi n'amwala. Kale tugenda okudda erudda. Why did you leave? Mwana muwala ng'adda mu maziga bw'akaaba awe baaziika nnyina. Lwaki walina okundeka mu nsi eno? No one likes me. N'agaasi walina omwanjagala. They call me by name. Bampita amannya mayitirivu nnyo, amannya agasoomooza, amannya agamala ekitiibwa, amannya gonna agaweebuula, amannya gonna agaleeta ennaku, agakaabya, agaleeta okuweekyawa. Mama. Even the supportive man I had is taken now. Kale no. Am I going? N'omusajja abadde anziza, abadde anfaako naye atwaliddwa. Mother. Namugamba maama wakola ki okundeka? Afazaali wakantutte. Now telling my Kale maama muto yawulira ebigambo bino n'awulira ng'ate naye ennaku emujjudde. Kubanga mu nsi omuntu embeera yonna gy'abeeramu asaana okukwatibwa kye bayita handling mu ngeri ey'omukwatamu erina kubeera yakwegendereza. Ekisookera ddala ebigambo ebiva mu muntu oluvannyuma lw'okufiirwa omuntu n'oba nga nnyoko afudde takulaze kitaawo n'afa ofuna ekintu ekitawaanya obwongo ekiyinza okuviirako okufuna akazoole. N'olaba omuntu n'awungirira mpola n'atandika okukola ebintu eby'ekiralo. Maama yamugumya. Kyova olaba mu nsi wabaawo akaseera akakogumya. Era omuntu ne bw'aba afiiriddwa abaawo abamusuza kumpi wiiki nnamba ogezaako mu budaabuda ne bamukyazanga ne bamulabirira kwegamba omuntu afiiriddwa alina okukwatibwa mu ngeri esinga okuba ey'okwegendereza ennyo n'okusinga nakawere aba yakazaala. Kuba kino kiba kyakumutwa ekirowoozo ekiyinza omuleetera okubanga obulamu bwe bukyuka. Abantu abamu balina emitwe emigumu nga ne bw'afuna kintu ky'ekikanga yasigala aguma. Naye waliwo abantu atasobola guma. Kale maama muto yagenda maaso n'okumugumya mukazi wattu. Namugaa kasita wendi. Ate ebiseera ebisinga abeerawo ebintu ebijjanga okusoomooza naye nga si yebeera enkomerero y'ensi. Nange saambula amaziga. Toddamu kugamba nnyoko lwaki teyakutwala. Katonda aba n'ensonga ze. Naye ensonga gye yaleeta ate munnange katusabe abe ng'akola ki? Akukuuma. Awulira kimuzito yeeko. Owulira nga tukyasobola kutwala ekyo okusoomooza okola tukyakusobola. Kale nno yamukwata omwana omuwala ate abe ng'amuggyawo. Yamukwata amuggyewo amutwala amugumye. Bambi maama muto afaayo nnyo. Naye ng'omwana omuwala ono bamuyisa ebigambo bingi so nga ebigambo ebyo bimala amaanyi nnyo. Kati aba aleeta tufudde amukiiri kasita ayiriddemu. Sone I'm sorry. sonywa mukwano. It's okay. Tewali buzibu. Bino manyi abawala bakyamanyo mu bbaafu kati adde ayiwayo. That one doesn't change the fact that I love you. N'amugamba ebyo sibikyusa mazima nti nkwagala. And I'm ready to do anything for you. Please. Ng'amugajjukira nage okukolera buli kimu. From me. What do you want from a cheap girl like me? Kali ng'amugana nze omuwala owalayisi nga nze omwagaza. She deserves you. N'amugamba munange oli yakusaanira. About. Kikyogerako. Isabella. It's you I want. N'amugamba gwe gwe njagala. Nze sironderwa sisiimirwa. You I'm going to marry. N'amugamba gwe gwe ngenda okuwasa. Owulidde?
married to that girl, Please, please. don't deny me this chance. Tonejjako. Even if I want, your mother will not. Namugane wemba nkwagala nnyo okutayinza kikkiriza. I beg you, go and get married to that girl. Genda ofumbirwa oli. Isabella. Yamuyita Isabella. Ebintu nga byongedde kwonooneka. Ebintu nga byongedde kwonooneka. Tugenda maaso. Era twagala tube nga tumanya luddawo gye biggweera ne sinema yaffe. Nagambye era tenga bulijjo okuva mu Emmys Production kisula kina Uganda nakula gye tulaba. Ebigambo bye bagamba Isabella byamukuba wala nnyo. Era naye yawa omwana ono ow'obulenzi amagezi. N'amuga akwate ekkubo ogende maaso ofumbirwe oli kubanga munange. Kati ogenda okudda eka. What has happened to your clothes? Kiki ekituuse ku ngoye zo ssebo? Isn't it what you wish for me? Kino si kyadonjagaliza. Are you saying? Kikyogamba. Mother, Maama. I am not getting married to that girl. Sigenda kufumbirwa muwala gwe oyagala oyo. Siro. Vaawo naawe. Ever. Biwedde. You can say anything you want, Kyogera ky'oyagala kyonna. but listen to me. Naye mpulira. I am only going to marry Isabel. Gwe ngenda okwasa Isabella. She is the only girl I Ye love. muwala gwe njagala. I think I'm loud and clear, Oba ontegedde bulungi. and I'm understood. Ate ntegeera. In fact, I'm done with this conversation. Ekyamazima emboozi ekomyawo. If I'm your mother, Bwe mbenze nnyoko to marry that girl. tojja wasa muwala oyo. Nja. Kaakati munange wetuveeyo. Wetuveeyo. Omusajja mukulu wo naayitawo. Ono nno muganda wa Namusisi. Ow'obulenzi gwe baleeta mu kiko okubogonjola ensonga. Kati nga tasalako Isabella. Well, I get that thing you call. Jjawo ekigaali kyo naye mpitewo. I have been waiting for this day, Mbadde nninda olunaku luno. but finally, Naye Katonda amaze n'alukeesa. it is time to tell me, Saa yakuŋŋamba. why did you do that to my sisters and my mother? Kiki wakola baganda bange ne mama wange? Well, don't waste my time. Gwe va mu budde bwange bw'ozanyira. Time? Budde bwo? Okay. Tomanyi buno obudde bwa kukuba. Njagala nkuyigiriza essomo. Ase abaleeto bano abawala abeebolereza abanaamaanya nti akola nnyo gwe ssebo. What like it? Kyenjo okukola kyagala. Ono si ye mulenzi gwe bagambye Kanyama. Come back! Gwe komeyo wano. Oyinza okuzala ngenda gamba maama. Ngenda mugamba mami. Oyo omwana aba wa bulenzi oba aba wa butiitiizi. Kanzire n'okuddayo nnyini n'olujegere lwange luvuddeko. Kyokka nfumisizza akakunku. Abadde azze kulaga busajja ne bamuwewula. Kaakati mukwate kuba okulayika nga tuveeyo ne tujja tudda erudda. Eno munnange ogenda okwetegereza maama wuuna ajja. Maama mu kujja yasobeddwa dda naye. Kakajjukira eno jjajja gy'atuula. Nakula yalabika okuba nga yayogerezegana ne bajjajja bonna emisambo egikuuma ekyalo. Kyovola naye abulanga misambwa. Aliko amaanyi ag'enjawulo agatamukkiriza kutabagana n'abantu. Kyovola abantu abasinga emisambwa bwe gironza bawo ebintu ebimu ebibakugirwako. Musambwa guyinza okugamba toyambala ngatto era bwe gubanga okusaasidde oyambala egi. Kyovola abantu abo beetamwa mangu tebaba na kisa. Nabo baba baayagala okubeerako mu bulamu bwe. Era baba tebaseka baba bawala buwaawazi. Baba tebaseka. Tugenda maaso.
amussaamu ekitiibwa. Yalumba jjajja. Jjukira agamba alina okugenda okulaba jjajja amubuulire. Wa jjajja. I need your help. Neetaaga otuyambe. What is your problem? Buzibu ki leero? Kamadi is the problem to me right now. Kamadi yafuuse ekizibu gye ndi kati. Huh? Wangi? Kamadi jjajja. Kamadi afuuse Kamadi. You did another mistake. Okoze ensobi endala. Kamadi wabaddewo okuwagula. Wulira. But you were not listening. Yamulabula n'atawulira. Yamulabula n'atawulira. So, wait punishment. Lindirira bibonerezo byo. Jjajja. Naye jjajja. I had no option. Naade sina kyakola. Help me. Bambi nyamba. Mukazi watu atidde ogusajja okudde ogusajja gwajja luli ne gumusanga mu nnimiro omanyi ssebo gwa bino byonna bigenda okubeerawo. Waliwo yali erudda ng'alengera. Ogusajja Kamadi gwawagula awo eminwe. Kumbo nalusolo byo yali awulira. Ne jjajja bamukeneka. Jjukira omuwala ono mukwano gwani? Gwa Namusisi. For your information, Madame Devil Worshipper, can't you please stop causing problems in my life? Gwerekera okundetera obuzibu. Stop meandering with other women. And Lwaki obeera n'akazala? the husband to because I'm the wife to be. Yenze mukazi wo. Not this slut. Si kino kimalayo. But for me, Wegene. sapet I have ever met in my life. You're the nightmare. In fact, Oli kiroto kya ntiisa wemba nali ndabye ku mutego yeggwe. What to use? You've given me one. She is the tornado here. Oyo ye muyaga wano. Since she came on this village. Okuva yajja ku kyalo. Hey! Twala kalibule. Look, if you love him and he doesn't, it's Bw'oba omwagala nga tayagala. Kikuteekawa. maybe your behaviors are unbearable. Oba oli awo embeera zo ze zitagumiikirizikika. That you are the peacemaker here. Kati weefudde peacemaker wano. Madam, Ekyagaza omubiri mulungi takimanya. give us some space. Madamu tuwe ku budde. Tulina okubaako bye tumaliriza. Yabadde yeewaana ku kyalo yagenda n'alabula n'omuwala ono. Ate ono omukazi nga mukamba. Banange, ladies and gentlemen, abakazi ennaku zino abasajja tebakyalabika. Kino kye bayita supagulu. Ndeka. Genda eri. Akakazi nga kalala kano. Akakazi kakambwe. Kaakati ono Nalugooti ajja musanyufu bitya. Kumbe nono gyava bava mukuba. Ompita kiki? Bana. Kiki naawe? Now, I'm your friend. Namusindi mukwano. To hide secrets from me. You would have told me and I see how I can help you. Waliwo ekikuswani badde nga neekuyamba. Now, anyway, Tubiveke. that aside, you know what? Omanyi? I have good news. Waliwo amawulire amalungi. Listen me. And I don't have energy to listen. I'm not in the mood. Talina maanyi gawulira. Anyway, make it quick. Kimbulire mangu. Now, I saw your mother-in-law. Ndabye nazaalawo. Ku lusozi. Now, and I was wondering what they were talking of. Like, Neewunyira abadde boogera. Bana. Naamu. Anyway, maybe she was talking about my wedding with her. Baleka abadde boogera ku mbaga yange. I don't think so. Tebadde mbaga. Kye babadde boogerako. Should I go? Ngende. But the bad news is that Amawulire amabi. her crying. Namulabye akaaba. She was crying. Ng'akaaba. Now, Mukulaajana. Ng'akaaba. something terrible somewhere. Kireka waliwo ekitateredde awantu awamu. Could it be that my wedding is not going to happen? Kiringa ekitegeeza n'embaga nga eteebeewo. It's not like that. Kiyinza obutaba ekyo. Okay. God. Awo Katonda ebazibwe. So should I go? Kati ngende.
You know what? We shall talk tomorrow. Tujja kwogera enkya. Ono gyava ava kweripagana ne bamugoba. Talina mirembe. Mukwano goba. Leero oba kiki? Bamukyankalanyiza. Katonda ange. Kakati. Mother-in-law. Mama. What? Nga tajje wa nazaala we. Nsanyusa okulaba muwala. Nawe okusanga mama. Yangu tutuukireko wano. Tutuukireko wano. Nga amwaniriza. Mbadde mmanyi sigenda okukusanga. Nga wendi munnasi. Era no mama. Bulungi nnyo. Oli otya nnyo. Yeebaleko. Mama. Ulira. I heard that you went to see Jajja Nakula. Kati nga mga nawulira wagenzi wa Nakula. Toyogera. I did meet with him. Saamugenze mulaba. I see that in your eyes. Ekyo nkiraba mu maaso go. Tell me, what did he say about? Yagambye ekikubye embaga yaffe ky'oŋŋamba. I can't wait. Siyinza kulinda lugambo. Nkugambye Sambo. Sinnamulaba. I'm asking you for the last. Nkubuuza n'ogusemba. Ulira omwana. Did he say about? Yagambye ekikubye embaga yaffe. Nothing. Me and Eric. Nze ne Eric. Nice and set a date. Tulina okuba tumaze okutereeza ennaku ffe oba tebiriiwo ebyammwe ebijjajja yakoze taffe tutegeeza olunaku. Hey, I need the answer by tomorrow. Enkya olina okuba ng'omaze okunziramu. Va mu lulakya. Ono. You don't know my problem? Mwana gwe kizibu kyo ki? You don't know. Tomanyi kizibu kyange. It's you who told me that I will marry Eric. Gwe waŋŋamba nti nina okufumbira Eric. Kati oli wano weebuuza tomanyi kizibu kyange. Kizibu kyange kya bufumbo. Ate oli wano weegayaza bwegayaza otunula ng'omugayaalo. Nze siri ku bya gayaala. Ky'olina okutegeera. Tereeza buli kimu. Oba si ekyo. That you're going to go to him and get an answer. By tomorrow, I need one. Mwala atabuse otegedde bulungi. The whole village that I saw you with him. Oba si ekyo ngenda gamba ekyalo kyonna nakulabe naye. Well, then do as I say. I will do. Kale nja kikola. Kankikoleko kyonna. Good mother-in-law. Awo maama okoze bulungi munnaye nazaala. Greetings to Eric. Omundabira olulenzi. Okitegedde? Ono nalukalala. Kati yejjusa lwaki yakyogerako. Yejjusa lwaki yakyogerako. Kaakati tuba tuli wano. Mwana muwala ali Missouri. Waliwo amulumbye. Kaakati baŋŋambye ekyo omwana wange mmwe mwamuugira oli wa bisiraani okola ki? Jjajja bansonyiwe. Jjajja Nakula tayagala mizeejo yakuuma mukuuma kyalo. Ono omwana we okuva lwe yafa kakutaka. Abadde azze at least amuggyemu ku mpaka addaze n'eminwe nno. So Jajja Nakula. Jjajja Nakula sinza nsonyiwe. Just mbadde nsaaga. Osaaga. Osaaga. Do you know what really happened to Isabella's father? Omanyi ekituufu ekyatula ku family ya taata wa Isabella. Mumwogerako mwana wa kibi talina taata we biki. Omanyi ekyo ekyamutuuka. Pray with gods. Temuzanyisa misambwa. Young boy, I'm going to help you with only one thing. That souls that have been pushing to do such, I'm going with it. Kati ekyo kibadde kikusindikiriza okukola ekikola ekibi. Kyenjagala nkuggyeko nkikwamuleko. Situka. Kati n'awanika omuggo. Tajjeemebwa. Jjajja omuggo ne gugwa. Jjajja otutte ki? Jjajja amaanyi g'ekiwato g'oliko. Wano we wava embiranye ekusindikiriza okwagala okukola ekikola ekyokuleepinga. Oddangayo amaanyi g'ekiwato bagakukumbye. Era we twogerera amatooke matwale gaaluli. Kind of a mistake. Kati toliddamu kola nsobi. Kwagala kwata agenda okujjajja. Mbadde amanyi gubadde muzimu gw'otwala. Agenda okebera mu mpale wano. Nga lubalaza lwereere. Tewaliiwo byemakula.
tufudde oyinza okuba omulanga naye ng'olina okuuma ekyama kyo anti bajja kukuwulira bakubuuza ogubadde abo bw'osanga ng'ali mu balaga nze by'omukwano nabivaako kumbe baabimutoolako munnange naye nga jjajja abuuzizza omanye ekyatuuka ku taata wa Isabella omanye biki ebyaliwo ebituufu mumala gamwogerera kakatuddako wa maama muto ali waka wano budde kiro ali wano budde kiro ye maama muto Aunt, how are you? agenda okweregereza lwebadda I'm sorry, Aunt. maama nsonyi I'm Move. talking to you. sigamu Eric, what is the time? babadde bata Auntie, I'm really sorry. nsonyiwa Do you want my sister's daughter to die because of... oyagala mwana wa muganda ng'afe lwakuba gwe But that one can't happen. tekisoboka kuba Sure are you? omanyi otya People all over this... abantu bonna ku kyalo kuno by... balaba Isabella ng'ekizibu era tebamukwagaliza mu byakwagalana naye omwezinzeeko Even your mother. kabeere maamawo What will you tell me? kati ono ŋŋamba ki ng'omwana wa muganda ng'afudde ng'abantu b'ekyalo bamusi I'm really sorry. nsonyiwa nnyo Miss, You may leave. weegendere Bella, Isabella go inside. genda munda omwami ono ayagala nnyo Isabella era buli kaseera atandise n'omuzza ekiro ewaka bagamba mukubo mubaamu empologoma naye tabita ebyo byonna bw'aba awerekera Isabella akabiga kali mu kuddaka Auntie, good night. anti sula bulungi ng'akwata kuba okweyongerayo efirimu egenda maaso kaakati olwo ono akeera ajja ayita Isabella Zabera. ayita Isabella Zabbeeri agenda okuyita Zabbeeri wanyi panenga otukedde mbakedde You. oli otya I'm fine. ndi bulungi Zabera. kati Zabera Good here. No, my aunt is not around. maama muto gyali nedda Zabera. Zabera It's Mr. Kamal. wanyi Thing I want to tell you. waliwo kyenjagala okugamba Go ahead and tell me. kyogere kumbe maama naye waali maama muto Today, I'm Kuva. not mad. And I'm not drunk. leero siri mutamiivu You know, Mr. Kamal, I'm also... taamulabangako nga tatamidde kyewuunyisa But the reason why, ensonga lwaki saanywedde buli wensinywa ndowooza by'amakulu kati ŋŋambye kambyogere leero nga sitamidde I know you yearn to know your father. manyi muli oyo ayaana okufuna okumanya ku kitaawo And it's me who know him. nze mumanyi What? era nze namumanya Your father, kitaawo he was my friend. yali mukwano gwange nnyo Elio Fred. mukwano gwange ogwa ddala And your father, era kitaawo very, very much. wulira But your mother, naye maamawo she didn't love him. yali tamwagala He was a married man. kubanga yali musajja mufumbo On this village, kitaawe yali musajja alina amaka ku kyalo kuno bidden to love someone who era ku kyalo kuno kuliko amateeka ag'emisambwa agagamba tokkirizibwa kwagala muntu mulala bw'aba mufumbo are going in a forest. lunaku lumu maama we yali agenda mu kibira He found her, n'amugwako raped her. kati engeri gye kyali nti omukwano yali yagumuma yali amaanyi okubanga maanyi All along, ebbanga lyonna I have been yearning to know who my... mbadde njaya n'okumanya neeyanzaala And now he is a rapist? kati taatange yali leepa si bwekyogedde okusooka naye era wekifaanananga yayagala nnyo maama wo naye ng'amateeka ku kyalo ag'emisambwa tegakukkiriza oba mufumbo kuwasa mulala oba kumwagala
n'abakazi nga tebakikkiriza. He's not a rapist. Teyali lepa. Wait, Mr. Kam. Gwali mukwano. Mr. Kamat. It's him now. Kati aliwa. He's dead. Yafa. God. Katonda yebazibwe. Yes. Ekyamugwana. Okay. Kale. Another thing. Ekirala. Namusisi. Ruth. Ne bana abalala. And Lutalo. Ne balutalo. Bali abatakwagala. Then taata waabwe yekakuzaala. Kamadi bw'aba tatamidde aba n'olugambo lungi era abantu abasinga baagala nnyo omukuma nga atamidde okusirikira byalaba. No. Buli waatanywa olugambo amaaso kalinga mumasukira. Kati mbimazi ogw'omugugu badde kumenya no bambi mugugu gubadde munene ogwagwetikudde. Naye alina emigugu gy'ekyalo gino mingi. Najja amubuulira era ye ne yeeyongerayo. Bulijjo abadde ayagala okumanya taata we yaani. Kati ye musajja aba family eri be batamwagala. Now they are my siblings. No. Tekisoboka kubanga bato bange baganda bange. Sisobola kikkiriza. Lwaki kibadde kityo? Kaakano tuddako eno. Kamadi nno lwatanywedde ekyalo kiri mu buzibu. Siwete maama. Gwe tolina kubya. Gwe tokuyina bya mikola. Ndina maama. But era I'm here to help you as well. Mbadde nze kuyamba. Nedda. Emirimu nja gikola. Nze emirimu ejange njekolera. Abadde? Okay, Kat, I need my answer now. Kati nziramu. Uyo. Mwewubuulize. Go home. Gendeka. You come and tell you. Nja kujja kudankule. May I have that time, all the time in the world? Nze obudde mbulina bibingambi kati. Actually, I'm going to be here the whole day. Ekyamazima nja siibawo. Ompaka ng'ombuulidde. Bannange. Husband. Oli otya bba wange? Ojinika. Don't worry about him. Tomfaako. Too shy. Alina ensonyi. He loves me so much. Anjagala nnyo. So anyway. Kale no. What should I do? Yenkole. I start with this. Let me Tandike mu kweroba. for us. As in, yes. Ayagala kwefula omuntu omulungi bw'akola ku mirimu wano. Mom. Ne mama. That is impossible. Tewali kyasooka. I'm the daughter-in-law here. Yenze muka mwana wano. Ate nkwagala nnyo. I'm here the whole day. No. Leero ndi wakusiba wano maama kukyemisana tuwaate. Kalemeddewo. Bannanga abawala b'ennaku zino bambadde erinnya lya Kalemeera. Erinnya lya Kalemeera kaagala kumanya kanaamufumbirwa oba maama n'ebyamusobedde. Ekyalo kirabika kitandise okujjamu nnabe. Yejjusa lwaki yagenda n'abyeyogeza. Oluvannyuma. Hey! Maama muto. Odo, come out! Naayita embwa enkadde ya wano. Wangi? Look at the... N'ogitunulira embwa enkadde eno. Enju yange oli... Kakati gwe naye lwaki famire yange otuyisaamu amaanyi? Olekana! Ojja otulekaana eri yonna yonna otumazeeko emirembe ddeno. Madam, this is a... Owai, wano waffe ononyeewo ki? And she's our mother. Ono maama waffe gw'oyita embwa enkadde. I'm talking to the old dog. Njogera na mbwa nkadde siraba lwaki obubwa obuto bwasama. Kati mumpulirize bulungi. Isabella, your husband is daughter. Mwana wa bbaawo. And I want you people to put this. Njagala mukiteeke mu kutegeera kwammwe mba mumubonyaabonya. Your husband Baawo raped my sister. Yakwata muganda wange n'amutuusako gw'obulisa maanyi. Na tufudde wulira okuswala kwa taata. Wulira ate taata baalina mwakazi akuba olumu wawulira ng'engwala ezikaaba ne okukaaba kwa maama mu engwala.
She is not out. Taba muganda affe oyo. She will never be Era talibeera. in that head of yours. Kiteeke mu gutwe gwo. Kale. One can change that. Teri agenda kikyusa ekyo. She's your sister. Muganda amwe. Forever. Mirembe na naku. Ever. Gyonna. Mama. Why are you not saying anything? Lwaki tolina kyogera? Mama. Mami. Baana bange. Byampuna. Lucy. Nsaba kunsonyi. Munsonyiwe. Nsaba munsonyi. Munsonyiire ddala. Omukazi oyo. N'agamba omukazi ebintu byayogedde byonna mazima. Omukazi ebintu byayogedde. Mbuulira kutya. Kitaawe olumbe lwali lumuluma yaŋŋamba ekintu ekyo. Nkikuumanga. Ne nga sijja kyogera. La famire yaffe. Mbe nga tetuswala naye kati tulina okwegendereza ebintu kiwedde. Buli omu agenda kugamba kitaffe yafa lumbe lwakwata bakazi. Ndoza taata mwalina gwe yabuulirako. Kati naye ono yakitegedde atya? Kweni kyereka omulala amanyi. Naye kati biwedde. Wakitegeerera bwa. Ekyo namusibwa abimanya agenda kwetuga. Omuntu gw'atayagala. Ebintu bizibu. Mukazi wattu ali wano. Agenda maaso naye abirowoozaamu. Era tuba tulya. You want from me? Gwe twagaza. You want from me? Kiki otwagaza? Why are you trying to look for me? Lwaki buli kaseera onoonya? Me to kill you munange. Oyagala nkutte busi naye munange? I try so hard to Ngezaako nnyo okwesonyiwa. look for me. Naye buli kaseera onoonya. But do you listen to yourself? Oh yes, I. Weewulire. Neewulira. Okay. That aside, Ekyo kingo kijeewo. I heard about this that you. Nawulidde ku bino musimanyi oli muganda afe kati olanise twesibako. It is not going to work out that. Tekigenda kukola mu ngeri eyo. You trying to be my sister Ekyogeza kubeera sistange. means nothing. Gasiya mwerere. Do you know what? Omanyi ki? It disgusts me to Kinsindukiriza emmeme. you, my sister. Nange okirowooza nti oli sisita wange. You know that she doesn't love. Kubanga okubeera sisita wo omuntu atakwagalangako. I'm very sorry for you. Nkusaasidde. And I suggest Nteesa. you should fix yourself. Weetereeze. Learn Oyige how to love. okunjagala. I will never Siiri accept okukkiriza gwe my sister. nga muganda wange. Never. Siri kukkiriza. Kyokka nange. Wow. But you should not blame me, sister. Naye tonnenya sisita. It's your father. Yali kitaawo. Manya I mean, kyeŋŋamba Dad. kitaffe taataffe katuzaala. Omukwano gwe yaleetera maama wange gwali mungi nnyo ne gujjira mu kagogo k'obuleepinzi. Kati tolina bw'okigaana taataffe yali leepa. Tomanyi oba naye baakuzaala mu fomati eyo. Era kuba olumu otunula ng'ensonda y'okuleepinga. Over my dead. Katonda wange nedda. There is no any way Siwali ngeri yonna. going to call a bastard like you my sister. Gye ngenda okuba nga mpita ekikolimo ekikulimbwa nga ggwe mbu sisita wange. because that is the fact. Ekyo ge mazima. Collection, madam. Munange weetereeze. Longer a bastard. Si kyali mwana wa kibi nga gwe maluga atalina kitaawe. Oh. Awulira ayabika naye nga ge mazima. A good journey to your way back. Kale nooba ogenda nkwagaliza olukutambula obulungi. Beloved sister. Munange sisitange omwagalwa muganda wange omwagalwa. Devil. Oli sitaani ennene kikulimbwa ggwe. Siya. Nesirwa. Love this sister. Bye muganda wange omulungi. Kumbe nono naye abyogera yeegoga. Si abyagala. Kakati kumbe Eric yali wano. Maye ennaku zino aswama. Yes, love. Mukwano. Yes, love. Tabuki. Is what I heard true. Byempulidde bituufu.
Ebiriwa. I mean, you and Namusi. Kyempulidde gwe ne Namusi. Eric. I was also shocked. Nange kenyini kyankubye wala. Even my family members. N'ab'enganda zaffe. But do you know the worst part is? Omanyi ekisinga okuba ekibi? Mrs. Nakand seemed to know everything. Kirabika Nakandi buli kimu yali akimanyi. Quiet. Ne n'asirika. Ensene abantu tukulira ku byama ebyekusifu. Tukula tuliko ebyama ebyekusifu ebikwese. On this village. Wabula ekiri ku kyalo kuno. Okanya kulaba nga tofaanana gwe baali bagaayo ekitaawo. At least you know who. Kati kasitogwo omugugu nagwe at least ate omanyi oba kitaawo yaani. He is dead, but at least they can no longer call you a bastard. Kasita tebakyasobola kuyita mwana wa kibi. Kubanga kitaawo yali yewadde yafeera. On our side. Akyagala ekintu kye ekimomme kye. Yeah. And God has plans for everything. Huh? My mother can't deny me from marrying. Ekyo kati mama nga takyayinza kuŋŋaana kuwasa kuba kati akimanyi omukyala gw'enniko alina kitaawe wadde yafa. We are going to get married, right? So tugenda kufumbiragana sikyo? I should tell you. Nina okubuulira. You know, my dad just raped my mother. Nti taata wange yaleepinga maama. I think we are not concerned about that. Ekituufu kwebyo ate kati obufumbo bugaanira bakubye okuleepinga oba yali yaleepa kati ate gw'olireepa olireepa. Oh my God. So now we see like it. Omanyi omuntu okwagala just where you are. Yeah. That is so special. That's why I love you. Yensonga lwaki nkwagala oli musajja ategeera. The guy is so understanding. Kati oluvannyuma ogenda okudda eno Cheat on your own husband. n'oyenda ku bbaawe House. Hey. mu nnyumba eno. And of all men, you chose Omusamba gwalinnye ku kyalo mu basajja bonna n'olondawo Kamaadi. Kamad. Kendeeza eddoboozi sijja likendeeza Village, you chose mu basajja bonna n'osalawo nzale mu Kamaadi. Woowe ekyalo kyonna ngenda kiyita woowe maama wanzita maama bulijjo tamanyi lwaki atambula nga Kamaadi olumu ayogera nga Kamaadi alowooza nga Kamaadi olw'olumu lwakuba enjawulo ebaddewo yabutanywa mwenge naye nga Kamaadi ekitaawe nfudde. Don't touch it. Nkwatako oyogera mpola Touch me. tonkwatako. Touch me. Ono omukazi akoze ensobi ayise omwana wa mubuulira ekyama kuba ebyama byatandise okutama. Mukimanyi nti nze ndi mutabani wa Kamaadi. Help me with this. Mubane munyambe ku kino maama wange yanzita yayendera maka ga bbaawe yayenda maka ga kuyaŋŋamba ndi mutabani wa Kamaadi mufaanana wa Kamaadi nga tabeereka kitaawo bannange oli maama owe ataswala. Oluvannyuma ogenda okwetegereza jjajja Ssemisambwa mukakane jjajja Ssemisambwa nga tajja. My people, Abantu bange Kamaadi omulengera so glad to see you. nsanyusa obbalaba. Do you know why I'm here? Mumanyi lwaki ndiwa? I gave you peace Nabawa emirembe to do all what you want ky'okukola kye mwagala kyonna without rules and regulations. awatali mateeka na bukwakulizo. Some of you, Abamu ku mmwe you have been blaming one another mbadde munenya buli omu into your mistakes. ku nsobi zammwe. I'm here to tell you this. Nze bagamba kino The gods have forgiven you emisambwa gibasonyi mistakes. ensobi zammwe. Ekyo kizaamu amaanyi. They asked me to tell you this. Bansabye bagamba kino All the misunderstanding obutakkaanya bonna you had bwe mubadde one another wakati wammwe be stopped. buyimiriziddwe mubukomye. So, Lekerawo okwesojja. My son Eric, Mutabani wange Eric please forgive me. nsonyiwa.
Misamba giragidde essebo okwogera omala kunzika fuluma emirundi egiwera. Maama forgiven you. Kusonyiye. Anti bajajja bageewo butakanya bugwewo. Kamadi. Nze ssebo. Kamadi akoze bikolobero ku kyalo kuno. Wanji taata. Mukama wa ssebo. Gusinze. Yogera. Enkola bweba. Nakula. Sebo jajja nakula. I'm all so sorry. Nange bansonyiwe. To the late husband of Miss Baguma. Kukufa kw'omukyala Baguma, kw'omugenzi w'omukyala Baguma. To have a son from his wife. I'm really sorry. Yetonda yazaala mukyala wa Namwandu Baguma, gwe mwana gwe nkuzaala naye munsonyiwe. Miss Nakandi. Kadi mukyala Nakandi. Isabella. Saba kunsonyiwa. Tusonyiwe. Twakuyisa bubi. Mire yange. Tusonyiwe. Yetonda. Ekyo emisamba nedda. For yourself, not for me. And for Sebo n'omwetondera I tegwe. will never. Sirigwe. Never apologize. Oluyi. Oyo gwe bayita jjajja. Ozanyisa nakula. Musamba kugambye kusonyiwa ate tosonyiwa. Yesu. Ozanya n'okuzanya tozanya wano. Tozanya. Musamba kugambye kusonyiwa mbale sisonyiwa. Gwani atasonyiwa. Young girl, Mwara muto. you should respect your elders. Wabakulu ekitiibwa. Kibi nnyo okuyiga ng'omaze kubwa kutimpulwa. Yes, my lord. Are you ready? Oli mwetegefu. Kujjawo obukuubagano. Yes. Mwetegefu. I have nothing in my heart. Nze siina kyenna mu mutima. I've forgiven you, sister. Nze sister nakusonyiirawo. Nams. Kati gwe namusse onoosonyiwa batuleete embalulo. Give her a hug. Kati muwa akafumito. Mubaamu obwana obw'emputtu. Kawulira amayinja gayiika naye okuwona kibooko. Okuwona kibooko tolina kyakola munnange. Obugalo. Kale n'owala n'omuntu nga muganda wo, imagine. Embazi ensoolo kofuuza ozanyisa yamusonyiwa lwampaka. Isabella. I'm sorry. Nange nsonyiwa. It wasn't your fault. Tebwali buzibu bwo nze okubanga omwana wange yafa mu kumuzaala. It's okay. Kiri bulungi. I forgave you long time back. Nakusonyiwa tonetonda. Olaba emmeme ensonyiwa ng'eno bantu babeera nazo emmeme ezo. Another thing. Ekirala. Young man. Musajja muto. Yes, my lord. Mukama wange. My people. Abantu bange. Are you seeing that man? Mwami omulaba. For the few months ago, Myezi emitono egiyise. he was no longer called a man. Yali takyayitibwa musajja okuva olwo. Baali bamutwalako ebyomusiri era nga takyabala kedo wadde eminwe. But now, naye kati the gods have forgiven you. Emisambo gikusonyiye. Emisambo gikusonyiye. And they have decided that era basazeewo nti things they were taken from ebirime by'ebibala ebyatwalibwa omuli ovakkedo, entontogolo wamu n'eminwe bikuddizibwe.
Kwekwata omugogo ogw'amaanyi. Buzito bwa ntontogolo. Entontogolo no ziddira mu bulumi. Azibulira. May the God Jesus bless you and your family. Emisamba gibawe emikisa. Bajajja. Omwami amaka gaali gakyala. Mrs. Zabit. Owaye gwe. Kyala Zabiti. Olumbe lulumye ono teri amanyi gye lwava. Teruwona. Jajja munange, jajja. The gods have forgiven you. Bajajja bakusonyiye. Bwali busungu okuba mu bulwadde obutakuwona. But make sure whatever you have in your family and it does not belong to you, take it back. Naga akakasa buli kyoyina ewuwo ekitali kyammwe mukize gye kirina okuba. Mulekerawo twala ebyobwereere. Yes, my lord. Come over. Gweyitawo. My son. Mutabani. I, the leader of this village. Nze ng'omukulembeze ekyalo. I'm granting you all the rights Nkukkiriza to take care of Isabella's life. olabirire obulamu bwa Isabella. My son. Mutabani. Go ahead and Genda marry her. Owase Isabella. Wulira ennyonyi ekule. The gods are with you. Emisamba giri naawe. Namusi yakkiriza anaakola ki? Kibooko y'omusamba ogimanyi? Naye oba toyagala kuseka akalulu akamukubira nti muganda we. Bamumuwadde. My daughter, my son. Mutabani muwala wange. Can hug each other. Mugende mube nga mubeera. Nga bwe yagamba mugende muzaale mwale. Kaakati mugende musime muzuule. Ate weetuli obadde olaba Nakula abadde Nalwoga Jane ng'akwereza nga Isabella Sendagire Emmanuel ng'akwereza nga Eric. Tubaagala nnyo mwenna abatulagira mu kina Uganda ne bwe tuwerabise. It's all about VJ Production out Nation abankuumire.